Ngebye mizanyo bichali kumugalo wano mugwanga lw'ekirwadde kya COVID-19 avuka mu kitundu ky'ebukede mu district titoro nga bakulembeddwa mu mutendesi wa Busoga United Abe Chikomeko amanyi bagamalidde mu kuddabiriza kisaawe kyabwe ekya King George Memorial Stadium. Ekisaawe kino ekibadde kyayononeka kiri wansi wa munisipal y'etoro nga abavubuka bannabyemizanyo enzalo y'etoro beekozeemu omulimu okulaba nga bakiza ku mutindo nga batandikira ku kukisimba mu muddo. Nzigi kati mu kiseera kino bali mu kuzimba busenga obwambalirwamu obumanyiddwa nga dressing room omune kabuyonjo. Batandise n'okusaawa olukomera olukugira n'abawagizi okumala gayingira mu kisaawe wamu ne bugwe okwetoloola ekisaawe kyonna wabula nga basatira lwa nsimbi. Obuyambi bungi kubanga tetunakola plastering ne dressing room na tunazikolako plastering tunateka munziji za mu dressing room era twali tusuubira nti singa tufunye obuyambi obulala obw'amaanyi ne kirasha tunakizimba kubanga kirasha kyetaagisa okubaayo kantini yaffe wali tunagiteekako madinisa tukyagizimba n'ebirala bingi nnyo era obuyambi obutukyabweta kubanga ne angle bars ez'okuteeka perimeter nazo ntono zetuyina tezitumala obutimba obw'okugaana bw'obutono betwalina bwaggwawo era asuubira tukyetaaga obuyambi eri abawelwishers bonna bonna basobola tuwa obuyambi. Kirabu ezize zikosa ekisaawe kino mu liigi ya Super kuliko UCI FC mu 1990, Rockstars FC mu 1999 ne Game Boys mu sizoni ya 2023. Kati Maida FC yakayingira liigi ya Super ya Star Times Uganda Premier League mu igendo okukyaliza empira gyayo egya sizoni ejja.